Buli lwakutaano olusooka mu mwezi omutukuvu ogwa Ramadhani, Obwakabaka bwa Buganda bwateekawo enteekateeka ey'okusibululanga Abayisiraamu ng'ekijjulo kiyindira wali mu bimuli bya Bulange Mmengo. N'olwaleero Abayisiraamu n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo beeyiye mu bimuli bya Bulange Mmengo okwetaba ku kijjulo kino eky'okusibulula Abayisiraamu. Shehe Ashirafu Bazanya Nengo abadde omubulizi w'olunaku akubiriza Abayisiraamu obutasuulirira buwangwa n'ebika byabwe. Bwabadde ayogerako eri Abayisiraamu omumyuka wa Katikkiro asooka Haji Twaha Kigongo Kawasi era nga yakiikiridde Katikkiro wa Buganda yeebaziza Ssaabasajja Kabaka olw'okusiima n'asibulula Abayisiraamu buli lwakutaano olusooka mu kisiibo. Twebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka eyasiima olunaku olw'okutaano olusooka mu Ramadhani abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala mwegazanyize mu mbuga eyo. Supreme Mufti wa Uganda iranga yabadde omugenyi omukulu Sheikh Muhammad Galabuzi yebaziza Obuganda olw'enteekateeka ezigatta eddiini awamu n'obuwangwa. Yebaza omulamu ogwaleetedde olwaleero okubeera nti Obuganda Obusiraamu oba enjiri y'obuwangwa okutegeera nti ekyasiŋŋanibwanga kirungi kugala obuwangwa n'eddiini kyasigalawo ekirungi. Ono era akowodde abakulembeze bekikwatako okuteekawo olunaku olw'okusonyiwa abo abaasibwa n'abo abalina emisango emitonotono wakati mu mwezi guno ogw'ekisiibo. Nsaba bikikwatako abekwamera Uganda tekewo eteekawo enkola y'okusibulula Abayisiraamu, teekewo olunaku olw'okusonyiwa bannaffe abali mu makomera ebati babeeyo olw'obuwangwa. Ekisasanye omuntu okuyita kulya ebijjulo bano wali naye nja kubasaba nti olw'obuwangwa lw'amaanyi nammwe nga baagala okusonyiwa kyayonde kirungi oba paalamenti ekiisa oba kabineeti embeera nga muteekawo olunaku Ramadhani ng'eyingidde ne Ssaabasajja eteeka okusibula naffe abakwatibwako tule mu bantu abalina omusangosango obutonotono obuleese obutwa okusonyiwa olw'omwezi wa Ramadhani tubeerenga tubasonyiwa. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukkulumu.